Mu music industry abantu abalinganga Jenkins Mukasa betuyite ebikonwa. Jenkins Mukasa oli kikonwa nga ne bwe nkifumbisa lole ya kalitunsi tekisobola kujja. Jenkins Mukasa watandika okuyimba mu myaka gy'ekyenda mu biseera ebyakakokolo kwate mindiyo. Naye gwe soka weebuze kirwaki Bobi Wine ono wekyasa 10,200 yakuleka mayira akawumbi kalamba ate nga kakuluguudo lwa ttaka. Soka weebuze lwaki Bobi Wine ono wekyasa 10,200 tomutuukanga yadde mu hafu ya kwota. Kinageeza Jenkins Mukasa toyimbangako, toliyimba ate toliba muyimbi wadde nga gwolowooza wayimbako oli muyimbi era oliyimba. Jenkins Mukasa muganda wange bw'oba mwanyi oli mwanyi ezaakunkumuka. Kano nkaddamu Jenkins Mukasa bw'obeera mwanyi oli mwanyi ezaakunkumuka. Okulitisizinga abayimbi b'eggwanga, okulitisizinga ennyimba z'abanno kyokka nga kyandaku nti naawe wayimbako. Naye nga music wo akoma mu wuufayo mu nju n'abaana bo bw'omukuba ne bagamba nti Daddy tugireko ekibambulira. Ate gwe Eddy Ssendi ebibyo biwanvu. Eddy Ssendi wonna obimanyi bye mwakola myaka gy'ekyenda mu biseera bya emitos emivuyo gyonna egyatuusa Umaro Katumba okufiirwa obulamu tubimanyidde ddala bulungi. Bye wakola Lady sigenda kubinnyonnyola. Singa Lady abaddewo wano nandireseyo n'akoleeza n'abinnyonnyolera Eddy Ssendi butya bw'atali musajja mwesimba.